embeera eri etya? One plus one. Don't zera tunakola ebifaananyi nga bifuuse ebifaananyi. Simaka nakabwako wazze nako. Ako kabwake yazze nako. Madde ntidde. Ah, leero tukoledde wano ku Oslo Gardens Banga. Sunset yiyo. Omusana oluguddayo bannange. Ah. Genzo kwebaka. Okay, yali ategeeza bwe yakayimba naye nga Doni omulabe yenna alinga byakulya edibos olinga atazaalanga nako kati akayimba ayimba kamu abataasiga nsigo toyogere ebintu ebikadde ennyo tabimanyi ono mwana muto musudiiza mubintu byennaku zino byategeera kasalekera awo ebintu byebyekisibe kati mwesanze Donzela agenda tuwayo muva bulaaya muntu wo etenguwa omuntu ogenderawo omuntu ayolekedde ekyalo Deno ndi amanyidde okirabye togwayo kati ewa mukasa olabyewo abantu mbalagewo gyekirizewo andi kati wano wetuli ku rooftop balesiranko nyumba yobwenti from up here yes now I'm seeing it anyway tutandike yes tutandike atutule antutudde ate gwoliwa ngoba tonatula donzela tabela tosobola kukola nga sirimu ate wangambe tukola Munnayuganda w'otudde toyuugana sooka enkunyumiza omulanzi Jaffari Ssenkubuga asangibwa ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe azze okukukolera ku mbeera embi ekulemeddeko ebintu byo byete bulungi ng'erigenda eddamba omulanzi Jaffari Ssenkubuge omukama Katonda gwe yatululako amaanyi ag'ekisalaziba nga gw'alina ebirooto eby'omuddiriŋŋanwa by'otategeera vva mu kwesumagga dduka za wakayiba ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe omulanzi Jaffari akunnyonnyola akawonvu n'akagga ate ng'okukukebera kwa bwereere kubanga naye ekirabo omukama teyakimusabaako yadde ennusu naawe alina ebizibu nga biva ku majinni emizimu embeera embi eya buli ngeri mutwalire omugugu gwa kutikkule gwe weefunira oluserese tokkalire obubaka buno nga bukukutteko kwataliddda mukono wantono oviremu ku siteegi y'e Nakisunga aba bodaboda bakutuuse nga gw'ava e Kampala ne bw'okwata eryato ku mwale gaba nelikugobya ekisinso obeebule n'obuuza aba bodaboda ojja kuba butoola n'omulanzi Jaffari oyinza n'okusooka okumanya ebikukwatako nga tonnagendayo ku bwereere ng'oweereza ekirooto ky'okunnamba gy'olaba oyinza n'okukuba ku ssimu eno endala awo omulanzi Jaffari Ssenkubuge ye n'oba ng'omukwasizza kibi ago kuserengeta mu mukulu bagga omukyala omu ku bakyala munaana abali eyo abandaba ali mu katyabaga k'okufuna kookolo w'amabeere gwe naawe n'omwagalwawo ne bannyinaabo bali mu katyabaga k'obulwadde buno kyazuulibwa nti ebitundu 5 ku buli 10 eby'abakyala bafa kookolo abasinga bafudde kookolo w'amabeere faba Eric Cancer Initiative tuvuddeyo okubangula abakyala
nga bakozesa okwekebera ewaka ebbeere lyabwe nga bazuula obubonero amangu obusobola okuteeka mu katyabaga k'okufuna kookola w'amabeere. Obadde okimanyi nti osobola okikola ng'oli wakaawo okunyiga ebbeerero n'ozuula akayinja kalirimu, amasira agavaamu oba sayizi eba ekyuse ekisobola okukuteeka mu katyabaga k'okufuna kookola. Okuzuula amangu kitasa obulamu bwo. Twegatteko ng'okuba ku ssimu yaffe wansi tukusomese tukubangula steps ezisobola okutaasa obulamu bwo. Weewaawo n'okutugoberera ku mitimbagano gya Facebook, Instagram ne Twitter okufuna information ekwatagana ku bulwadde buno. Okay. Obatu mayuka tugotudde naffe fetu labikango obatu tya. Nayenga welcome to yet another edition of Kasuku Live. Onako olwalera tuline tomara obundazi bw'omukyala. Tuline Donizera. Wait, why your glasses inywe ebintu bino? Satu mukasononywa ndakuyisako. Leta busatu begwawo nga bali etindala. Nobundazi. Wajyo tu wajyo. Obundazi bukube mespeech ja. Okay, mara obuntu bw'omukyala. Shira, how are you? I'm good, darling. Welcome to Kasuku Live after 2 years. I know. Wampako interview. Hana ebe sija bisa. Yeah. Katonda o yamara na atuyisawo. Wonna atuyisawo. Ne sente za fetu azifuna. Obulamu bulinga bwe twabubala. Kwe butambula. Of course. Yeah? Nothing more, nothing less. 1+1 equals Jenkins. Yes, sir. Donny Woon. Moradi. Lero go tugendo kuwayana ye. How is life? Life is good. Mm. How is America? You still in Vegas? I'm in Las Vegas. But it's a sin city. Mm. The sin city. What happens in Vegas? Stays in Vegas. Era taso akunyumiza chintu chonna. Mm. Kati ya see you. Kati Uganda, how do you find Uganda? Bino byo jano dayo. Kuba abantu banji te bajja ne baddayo. Uganda zengi saka bulungi kulwange. Kuba naji planning ira. Mm. So sigira ba makola. Buzibo bwana. The word planning. Mm. Yes, I planned. Okubera nga kweno time era nyino okolanga wendi wino. Mm. Yes. Nalo tunagenda wala nyo. You all of a sudden you pulled away from social media, from the news. Abantu bade bakunonya nange mwenyini nkwegaide emyaka ebiri. Let us do an interview. Let us do ngate buliroto nyano tuino soka ne tukolanga yo interview. Chichi what chichi akoletera okugamba nti kati public space yo nakanje je kombere mirembe jange. Obanyi like there was a time nga there is time woto kanga you need to know your value. Mm. Kati nabera nyo mu bantu never lose ambo tolina value. Mm. So you have to create the demand. Mm. Gabo abaka supo ba Jenkins yankumbide. Mm. Oyo awaka I have to appear. Yes. Naye mulimu omuntu akubira nga talina na reason lwaki akubira for an interview. Taba si mukwano gwo. Mm. Si talina wo value yagenda kwongerako nga togiraba. Oshuale omuntu yena gwotalwana naye kuva mabega. Mm. Talina kujja eno nga Kamini wagamba nti bali wange tubi. Aha. Mm. Ati nze bese abatali wange tubi. Kuna ude bache baina chibakola chi? Chibagamba. Chibagamba. Ne social media yon tulale nakuzina abantu bakulumba nyo. Mm. Waluwa bache ali muntalo zirie zedda. Yeah. Donizera ali chino. Sima Donizera ya jie Kampala ya Gwamu ya vera bache tebajia. Mm. Oshitegira. Mm. Boba pike chintu bewani leri. Then it's surprising that you are dumb. Touch your sequel and taro. Because your class, or two can no did a barricade, Balikuani a space ya social media, Petulikuani a space ya Hovedanga, you create a future. A yaba billionaires. Not to social media, no, I need a quote. It doesn't pay me, it doesn't satisfy my family. Ne, nsobola okubeerako with a reason. Mm. I can respond to people abali worth to be responded to.
Nemuli mwabantu nga ne bwenkuddamu. You don't trust sitting among your net worth. The sitting among value yange kuddamu. Net worth nkajukira kwa mukama si. Yeah. Kali kategeza ki mukasa. Oyogera yogera bintu byekisiru kali kategeza ki. Kwa psychology wandi kategedot. Ne bwana akunya njogera tutawanyiza wa. Sanga Bill Gates, like social media, word. A posting a chin dwech, Nasirika. I think a chili business related Chimuyamba. You know, exactly. I was there for social media, we grew out of it. Right now, we are creating memories. Nabantu Avalino Kuberanga, Bali Wato. Nakuila kodo mumu wali kwa social media Kongo Gamba, abantu tebasima, abantu tebaina mikwano. Olina abeera onomukolera ebintu byonna byonna tasobola kwa knowledginga nengambo ine yabantu abakutabula no really babali bachalibo mayaba wala mubera nyone girlfriends my girlfriends to me nina ekintu kimundi wa mazima nyo amuloyo asoku bwembanga impunye ekizibu ne kokubira nenzije wone ne bakamuntebe sobola kulimba jenke nzinti nasuze mu Serena Many no muga never there were blood one as the muchi table. People by now that kind of wounded fake. Nji Abona Abona and Unayagala Gembo, they are doing fine. So there are people a chanted rock bedangabantu. Njaganyo muntunti. When bana kuti kaketa far ye. Go to come time to give me credit. Give it to me. You are not gonna lose anything. Kasuko fenatrina abantu abatutadeka matafali gwemkusanga nkasuko ga donyo tramberanga na ye wano I don't get mad I just feel proud inti you remember that cuz some people baberao ate chidala abantu nze chendoze inewe kweyo angu jado muntu yandibadde proud nyonti yali ku stage emu kana totuse ku stage echi endala that's why intinzi bwobanga tushaku acknowledging my worth to you in the public ngolimo public sector yo je tutambulira mu social media ni I have nothing to do with you anymore bobo lozo ya kunkubira mu muzikiza I do not have time to answer you my net worth I value it a lot right now bobo yakala byanzikiza no nya benzikiza banno nsiri wanzikiza era ntambula na abantu bange abanda bamu value respect integrity dignity boba to chinda ba totally worth to sit with now toba na bude yeah exactly rachi mantula nawe kumeza ngatonda ba mu that value kashitegera kasavuga muvuga ne waizo kasu muzize bibuzo bingi kumukumu katara walandi katira emimiro jinkazi mukasawo mola abye chokunya katyo chasa si chasa bino kati donizera byonna by the way donizera bere yono go mu introducing irako Yeah. Ojukira wajja ku luseke nyamu yeah. nyamu mukasa ne ba kwere na soko munyo ebya serious ah umuzo omutima ne gulo gwenda baddeko twa egulo twa deko house abanja gatu daba ese abanja gatu lekedde ekastanyirira ola bwa glowing baba anja musajja kubereyo ninga byakulya kalawe nenda mukuru si ateka kupawewo wano kai kupawewo kano eh kugambi kati doni nze buli wojja nokola bino obulamu nga butambula ate kati tugenda mu ddungu bajita network okirabye kati oligera kunya kutebaita network ekiri yao buli ronyo manya nyo network yeah This is called network. Sagara nkuweka linda ko. Ola chakoze. Network chekola olinda ko. Ne bakuyira muno kanti cheers. Chukoji kuba kumumwa. Anja. Ako kalombolombo. Neto yuanga mmoji. Ah. Cheers to network. Network. Yeah. Ah. More money, more life. More value. Ah. Kawali omu laba keyo mu America. Msajja wa fe. Omuuliza keizi. Omuuliza. Ape na wakati. Ali California. Ochidabye. Kizungo ke. Mkoba ngamba yali ya sengu. Kana yeku wakati ya kwa. Okusengu kakutia. Kuno kumuvinga. Dana ndi yali abira wa Flavia na afuna ipapula bye na avayo. Kali yawera yeka. Sipanyi na era nga omanyi. Botuke bulaya.
otuka nawe no yagala wetongole. Funa otukira teno da. No tanga kumenya nyo muno. Maybe simu decho simanya na enga ndoza. Tujja muisa mulu ko. Naka tishira kati kole muko kachiva bulaya. Bo wanovao mwaka chimu nundi ogusokera ddala. Kyogenda gweru. Navao pigeta. 2005. Ngogena America. Kati yao walio ogenda byacheyo walio ogenda byache. Nagenda na bank. Njali ya migrating. Hey, bau ya kusanga wano. Ya sanga era wano. Na ntwala. Ya kanda iko pregnant mu bili musambu. Muzalira omwana. Chine chikwala? Ya, yeah, pregnant. Oh. Ya msaje ya ino mkisa vamna. Kukubala avalami chuzi God sent. It is a blessing from there. Like 20? I was around 17. Yeah. Yeah, ita kurugua nyuma. Aje ile wa already 16 yobo ise. Because I'm koko bundazi. Ah, jokyo na nyu bundazi kwa mchalo jabu mara. No appetite for this. Ngulabo butunulira buli weka gaya no mira. Bibera gaya no mira. Obudori bulungi. Omuchara wagenye. Saka la sukari wali nyire wano. Kulesto ani kabati kula no li mere kumpiti mara mu kifurusi. Bwo yakala kubunda zinguwa. Leta obudazi kwa muchara. Mutekere wali deno ne abukwata kubanga. Oja kakadi ni katikaru. Adachi inako obuzi buno obudazi twade na bwechiro. Bucha amulemi okulya. Chawa dechi judebeshe. Nendi yako, zinki chinene nari yako, nurudini nteke nari yako. Wali. Yaza kukuni, shua saru hosiraji. Kwa bade na yenga, hine muwalawe kwe ya zara muhade sengo. Zini chinene yamu. Nangamba kasuko labo mwana nyirida konze, ya. Ensi wa jinafuya. Ne hade yari watabu, ngatagenda. Na yo msoja weyajia, munu diyo. And like you've said, people grow. Like what we in our society have trained about to have a new culture to outgrow things. Yeah. And it's a very and big challenge. To let people, but very special. It's not like akula fena to agende no fena trina. No small bubble. I know that you obunda zuru zewani. Ne butichi na we no obunda. Muka soya kalo obunda zimbukwe. Obunda zimbukwe muka zobule mede ko bule mede. Ori tebi fibi enko kwaari. Ori da katobu. Mukasa higa no wa yuza. Mukasa wansa ina ina o parking. Ana ina o parking. Wali. Parking iye biyo kuri ani aji ina. Zene medwa biyo noga biye na murubuti. Biye na biye na murubuti. Ozo chidaba. So. Chiyugana na chinyuma. Chiyugana chinyuma. America iye tia tu agalo tuwe mbozi ya America. Muna yuo mula ba keyo ba wa mudia kengalo. Zene na mudia kengalo. Zene dimu America. So nasao ne sonywe. Omo na Uganda. Nesi gaza bana ba abanga abo kyala abaffe bakemwe. Na yomu na yuwe bula. Yes, tete kikako. They fake a lot. Babo na abo na nyone bako wa sechisa. Ovaro wa sebadaka. Sichitegedi. Bako la batia? Babo na abo na nyone bako wa sechisa. Atene ngo mtuwele o mtimo mruunji. Uli langa bambi yoga. Makalo rasha daka. Kutegeda. Oricha badaga mbori kati bano baserebo abaka genda ya batanise ekyeyo basanze bali bekolera ebintu byawe bebatu bafera wano ari nga babikuba mutoji kati bo babiye ko bisamu toji fulaye menya atamana Uganda basinga bali vinga so fake you know akole emirimu mukaga agala okulivingo obulamu emirimu mukaga emirimu mukaga yoze ebintu asimula amazi akola ki Nechiba chizibu nyo. Bakola nyo. Bakolima nyo. Banyiga. You know. Then I tell you one of us all of Bob Rune. Mm-mm.
wano wala bavuddewo nga kiganye tekiganda baina picture eyo you know baina competition eyo mind sometimes mulimu aba living okay but muganda bulaya girabe edduka si byangu it's not for the fainted hearted people ones owo mutima omunafu ajirike ajirike na America bali batuganja ategeye bintu tebikaluba nnyo wabatuganja mu Europe si kirungi nnyo naye ate mu America it's a bit you know abanga bani abagamba ababeerayo ati oli kyagambye tebagala byabwe bimanyibwe boba ku paint a picture for you nenga ye bwakwaba omusajja yimba akayimba tuli kukyotya okamanya akayimba odiambo odiambo yani Daddy Andre Daddy Andre Tuli kuchocha. Hey. Chuche yali ategeza. Mbele nyo kubanga otudde ku hot plate. Nenga wanola gandi. Aba kubera kubunke. Era fe tujja wana batunyigira nnyo. Kati wera gati. Bera ga. Ate na bulaya bulaya Jenkins za jimanyi. Bulaya basi buli aliyo waloni. Bulaya olutukayo. Omuzungu yateka wembere. Simweyo. Tetweta akubana zo. Na chicho. So zeura. Nengo ino ze sasuma. Chitegera. Nebabela mu system we sasulo kupira ku credit card zero ni moto ka buli kimu. Okuva ku nyumba kuli kimu. Tobera kona kakoko. Mukwano ga yanga they call it signing your life away. Na sobolo genda fena doni. Era gwe sikuwa magezi. Sa kasuko ogutu. Ega gende ku visit. Doni yanga sawa enda wento nyera. Ntukira Las Vegas. Anjagara wa ino kunsanga. Ebi ni ugenda niwe. Era na ebo ugenda. Toma amira unyo. Ata baze kola. Webya vacation video. Ata hizo kudao. Tikanja kumare miyeze na no please. You go, it's time to get off. Any vacation ya miyeze na. Sakala kunzi jamize. Ah, jizo tani kangeno kundamo uri la banga ambo why. Biru ya maze na yoji kore kore. Hawza wiki ya zaso kisa tu katulia nye nkoko. Neka kati nkoko tetara. Pita kujamize. It's true for muntu. Omuntu. Sisi za fezino tuziwade nyo tuziwa less value na henga mazima wano kasuku bulikokora kako binafsi ebulaba tebali nako kabwe tebali nako kabwe ngoli yali anyumzana nanti abantu ba fast stress bono ni ne stress mentally abantu bali lonely and sad that's why babero ku social media ne baba bitter Kasukuno yambale sate nungi nemuruma. Jenkins naga manti katilero ndia kunywa champagne nemuruma. Because alina sadness yiye. Yata sora kwe consoling anti alina jiteka kumulala. Aftegera. They are very sad people. Very sad. Kadikano kabere ya kagenda baruma. Of course na hebyo tuwabi manyira. Network. It's the key word. Network. Network. Wetuba wano kasuku njaro kaguguri. So that you keep using it from an informed point. So I got a manyire. Echo njaga denchi kugamba so manyire nyo. Omanyi gori wa kugamba ko. So manyire nyo. Era neri ato doni li njaga la tugende ko. Disoke itwe toro zemu. Dina life jacket ilu. Mulichimuku echiri. Nedi jave irako bobo. Mwagala. Kutuwa alawa no. Neri kuetoroza pake mabega wa airport yeri ya chigungu. Neri kuza. Nani ni stable? Tukende mulia Dubai. Tukenda Dubai. Wanabantubali insured. Mukaso wa dochi ochimanyiko? Wanabantubali insured. Ne wachi mukasa tetumutwala? Mukasa tatara kutambula, tambula. Atena sina tutena atambula. Tugende tugende kastaoli oyogere de waka chigamye mungasina twara nati kote weta muzako ninga kwe waro tikirje waro guzeko urabira akasado byefu dafu zeti muzo tirabuze zo musajja nchije wabude tikirje waji guzeme kangas
kasosebo sagalo lo isebantu naye nate era wona atwe tudda aba mugulira ticket they know his network yeah akagamba akagamba value kaseke nyusi network omuntu bwagata agala kumanya yo value taina kuba mukwano gu era nze omuntu atamanyi my value tachali chali wange bino twakula fena biki bondaba omanya ti oyo donzera ze take all respect. I worked for it and I deserve it. I'm not demanding it, but I know my worth way quality. Let don't worry it's motoka. Kwene kago ya chiti kanenda ga bachiteka yo. Kwene kago ya chileta. Na ne bachileta paka wano Infinity SUV. Ojimanye yo. Walaba price yo kutika. Ndimanye. Abantu ne bali okabogera nabalaba ku internet emotoka si ye anererera jojiddemu omanyi ne walinga life ya katandika banange ali ku sente za muzungu neberabira nti kwali kuwoma kwange okuumirawo omuki omuzungu waawo genda maaso kubanga mulimu aba abalina ne batasobola bakola ki kubakuuma kubajjamu that value. So me, I knew my value nti nayingiranga mmanyi kyengoba namanya nja kusula ku mazzi namanya nja kulinya business class namanya nti njalaba na bazungu namanya nja kuvuga. Exactly. I planned it and I deserve it. So buli aliyanti muruma ikusente za muzungu. It's my money. It was our money. So we now your money. Kati wa loke bagan to become one. Of course. Kati utawacha alinti onobono. Yeah, it was for better, for worse. Kati ndimu better. Worse ya kola ati? Yaita. Kati shenge zao bini. Eri ya shukura. Kati abagara bini nga. Eya donizera eretira dala sente ziri ereta SUV uterevu awo tubagabe fwe tuogera ko tubaga anti shukura bo solutions bakola b era kati kobera bakola amatama bagama anti fwe tuogera kya bini ya kuletera kosa omanya anti wali wenja wo omwana akugambye buli lwowoma kola chimu woma abisiga dobi lekele motoni omanye omuntu abata kuongera ko kadina kuba mukwano ku kasuku bwemba sikuongera ko I shouldn't be your friend. Donizera nkubulira chechika muchoko sizanga chamanyo yakala oyakala kuntisa chuse muchusa byabera wandi kasuku batonyongera ko akasuku anyongera ko chidabye nate gomongera ko dabo we do both do it as a team oyinza kuba Jenkins ngo mutu aina sente nga mentally mulwadde nga kasuko kubera na like today we are here it has served me okubera somewhere maybe in the for drugs I'm not doing that I'm with friends trying to look at the society in a good way yes you know we are not here empire muti bichi bichi we are here to select exactly tuli mu moment okukuba kuongera ko you know kuba kuongera ko so to me omuntu anyongera ko mu bintu bingi si bya sente si bya kuvaibinga bingi and bwebulamu bwe twetaaga abatamba abamanyi you know our father mamoni mukenywe sanywesa zekankanywe kamale zide chupa tuina nyingi tukavuga gundi omayeka di mukasa fitine ekuluma bye bintu doni byabaddayo gerako no your net worth okavuga no your net worth wale manyo mukenzi jimidini yafuka moro kazemba kana hebo katambula no your worth ochitegera ama chengu gamba kantuli walo tuli mbya kunywa twakuita out already mu camera bamanyi yo net worth na tandika okusaba naire obaga ba hadenja so wolo mukomba ko baba net worth ya tandika okola okujikakanya already ojitande ona manyi net worth kwane kunenye bwa agenda luli yagamba waitress omuchala hostess namga do you have body cabbage and the rice like of yaya yeah net worth Mbobuze yaliyo. Mbobuze. What is yaya? What do you mean by yaya? Naso kunyonyola. Nashira ku yaya manyiyo.
In the possibility that you will not return. Jenkins, why do you have the feeling that I may not return? Mfumani. Mbade na ibanga ni mara. Oina chaweta excitos. Nizo tukeri. Kachoka Jenkins, jato kanenda yuzime ni incha muka. No, mama chilade. Mbade wanumsate guwaka uchisikini ze paka ruangu. Usigala. Paka hankira. Bake no kujukira toye bwana kasuku obono gendo kudda bokunda obona alalira kulirire obono le tumanya ana yo no zikirizo larira I would be mad actually kwa ya manyi aba manye chidirira bula yango li 35 40 yes when you way ugenda kadiwa anti ugenda mirimo ja koza motoka ya kuta tozo. Muntu yeta yagye naye nga mutongo. Nga mutongo fe twagenda. Nga system. Kati tuli mu tuli tukomyewo nti tulingi that 40. Tuli retiring everything is that. We twatwagala. Naye kati myaka ano bonu na chebulayi. Myaka 3 mu 5 bonu na. Okujja nge nakwe kubye nyo. Ekitagambika. Noga kati gwa kati so you couldn't advise people to go. Nze nganze. I advise abato. Aba China man. China, naye kati man. Kati olaba kusoma. Okusoma is inevitable. Nengo bwongo bwatala kati muli wadde. Tosora. Naba dene sendi. Na tulina itutudde tunyumyamu n'omugaga afomu. Omugaga yasoso gama nti ze bannaye mbabuli. Songera ku kitabo. Ne sendi na ngavu jine emyaka. Ne bobo yagala otya. Bye nina katukomaawo. Songera ku kitabo. Masavu atenga gocha yakubye.
budde bwa pizza ebira ku odi. Naye omwana oyo tayitirire. Byansi. Naye nayo nonya abaana. Byansi. Mbale nga abalabidde omuwe ekyokulya owomwonoona bwona. Naye oli omwana ate birisi byakulya. Akwata ekikebe bagita Nutella nakiwa ku migaati nga teginaggwawo taba waayimiriddwe. Kalibe we yankubako eriiso naka oh my god uncle how are you yakwalaba ndi munene alowooza ndowooza ndikyaliwe come from the same planet kati gwe nakulabako agamba mugambi bamasavu bannange mujje gwate tata wana nakuuza halo anko akuwamiwa emigaati abewo ku masayizi obasaba okupa hadiyam mukasati gwomanyira bwoti ate bagere bagejerao akakupa amasabu kakajja muno ende omubiri nga gwazze nebo batolidde ettembe time yagwo obaleka ne balya ate kati ye akyali muto omubiri gukyadda olaba ejaffe gye gidda kati omwana tagenda ku stressi nga kkola simanyi biki omuleka natuka mu time ye n'omuleka ali ati 21 n'alyoka alaba ensi kakati time eba yakunyumirwa kagala mwana agamba nti bannange kino saakirabako kino se business class sigitulangamu which country are we going for vacation oli agala mbuzabuza nayitiramu ebyo byatalaba byonna aba abitegeka abaana bano babamalira ku KFC streetwise one streetwise one tekaba kafika akoko kamune ebera mukakuba mazzi wingi akazira akakuza how many pieces ngikamu sagala sagala naye dadi wali atya dadi yafa hey bange yafa tushimaji dadi si ndi confused eh arwa goyo gira bade mpisawo musajja wange naye amazzi g'omuyiwamakoloni newabulashira zisinze nagana okusonyiwero ekyo ekintu wagamba omuyeyi wamusakakiro mu makoloni gwabaana nga agaguddemu mukasa nagamba leero luno essanyu lyeyafuna olunaku olwo buli waalaba biga yajukira amakoloni naye nga ki ekyali kimusula mu makoloni ekino omuntu wekumba yandikuzuusiza nanga ti mpe koloni omusajja alina konsati amakoloni batyakomangawo ekiro kati olumu nga webase alina okwejjulira mwali mubeera wa tuveye bana babeera wano salaama naga lwalitayitira wali wayitira buli naku lwasi wayitira kupaka rasityo nekumwenda alaawo omusajja alina konsati naye omuwulizaako mulaba muwuliza whatsapp wali kati mwesonyiwa namusonyiwa ata mukama buli kimu yakimba otasonyiwa muntu yakyuka kati ali kavule kavule kyeki kunuubu abeireyo ali eyo alimu awa pawa naye namusanyukirako ebivulu kati afuna omusajja wange oyo yabeeranganga n'ebivulu bye nayebeezaawo hydroelectric power agalina amasanyalazi goyiremu bangiremu anola katikaya kanokwa kasitawuzibe baga amasente mabina atagalina tabigula mukasa nkuyiremu soko yiweyo soko yiweyo yiwayo kadduke tewali buzibu kino kyebayita sente mabina atagalina tabigula okirabye ewajje nti niziweewo ebyo kalina gyolaba ettaala ezo zeetaddeko naye waaki oyogera ebyo ebintu yakukkiriza okubyogera ogenda omulaala asaba otyo lwaki awa anko steve awo yazimbawo nooza olaba amazzi gaagaawo biiki giyawo wansi ate mukama yatuwadde omukisa bagenda tukolera olugendoozamazinzozirabe oyinza okudda ngoyita ku chorus na haps kati wali ekidi eri wokirinyira wali nakiwogowaawo
Bobo ine ili ato rio. Ya, eno warako kufetu salubo ino kutula airport. No baby. Atuli eno, eno be. Eno be kakati, eno menyele kisaidi. Walika miri, wali olengelo butala. Zoominga ini eri kubutala eri eri. Uyari ata de Coco Beach. Kamiri je, yari ata de beach ye. Na, beach ya Ghana. Yari yesi bako nesibe. Ngo mukadebo ya bako mpari. Nena wewa rekola sente doni. Na tufisiza o kade no munange. Oli muntu wafe. Siri muntu wa mwe. Ndi wa munju. Inside. The inside. The same way we are inside at your place. They don't take a sense in being to a short him. What for a forum can you quarter codoni? Cast by your quarter. Oh, you got a kuwa, now we give you a sim to me because I was a bit sim. Kadi don't let China to Mukakasa. Oh, now come in nature, Jabo Dinama, your face, and you look up for it. Even watch out to wear for even to Nabara Diaba. They don't even have money named Pizza. I'm going to go to the house. Eberi ya ikanga tai paka kuchigire wazi. No gamba ye chicho. Yo wala kwa di mungudi yoyo. Mumasaji. Oya gala kola masaji. Namu gambi yoliku enja gala. Tuke nage hee. Oya gala kola body to body. Nea inakuma masaji ya mumukola. Mukasono sobola. Anze siri mangi. Nabi ya gali. Mutuwa le wali kugundi ku Platinum Wellness and Spa. Ebuziga. Malaxis. Baina jacuzzi. Osoka no tulakom jacuzzi. No tokota. No vam no get a Moroccan steam bath. Ojimani, have you tried the Moroccan steam bath? Away ambora winna. Omana na kota. Zechena single kwagala Moroccan steam bath. Atobanga baby. Never calling, never cousin, and never kota winna. Ebiombi agar. Katibo Omara. I know again a massage body to body. Umano ya kute mpatanya. Ugendo vayongo shana na. Mbia kala mbie taka. Mbie taka. Ugena kula muko kama saji. Tino kende Dubai inga cheche. Tino kende Dubai inga. Na Dubai tifuni ni hotelu nga puru ili makati wano. Kuchizimbe. Makati oba waguru. Tutula watela tulumie nsi. Tafiza mchanyi milwa. Ense tunyigire. Ero mtu mumia kajafe. Nga ya bakuita kuruwana jine miaka wena kuvera stressi wate itimanyisho yiyo guni ya mpuba guni ya kula wena kuvera kujizero ati nga pureshe sawe na mkuba mba mkubidaki mbade sukari kwa yari nye zelanze bula na musika za mbana wange kukuza vana katibali musama wa umude nange mampu mude they resume memundayo katibuli musama. I'm not there that I'm working. I'm there for the kids. To have a good time. Yeah. Ah, Kawaria Isaac Case. Pozi wagamba aliku security. General, wagamua. Zinu za zimalazo mnaza. Enyota. Ya, wala kwa ya kutoji. Afokechi. Firudi Masho. General. Kani ya wagamba. Ama ude tu waga funawa no. Diaspora Plaza. Nebaga atosogola wadofunu miaka kava kapeni. Ngari kumuliangu wadi. Mbaka employee of the month message. That's good, eh? Ejidiringana. Te waita wadekali. Akuma. Umano wadina. Na employee of the month nga akagenda. Akozi. Mukozi. Akozi. Atene wani yali mukozi. Na wana yali wani mukozi. Ya kabari ngurumbe wakatolu wama. Kuchigire. Ngatambula. Oh ya goba kamoto kaga bana eh kati ngatwa yongala bana eh ama katoma. Ah gobe moto. Na yete wali kubana abapia betulina abana abato. Wali agenda mu replace. Abala ba I want to be emyaka je yongwe na maso siba kozi. Siba kakaru. Nenda naenda oza nesho zo rugambo za ruzinga value. Omayi game ino kuva from one stage to another. You can't be doing the same thing.
kujano sibamu wano kebara sibamu nechi holding ono omanyu buli omu natandika okutya ate bino ebibi app bino buli omu katolugamba alwefuni ogendo dulinda nga kasuku ne jenkelezi balolese dda kati nze bwabanga sikasuku oba jenkelezi sikyatula mu kamera yamu ndoza muli siki era kubanga time jetu abawanga batutumuzemu they never covered the good side of us nabano na controversy exactly naye nga tatuina ebirungi bingi byetugase ku industry okimanyi nze nali first Dubai promoter mu Uganda moni yes anko yangamba ya musangako anko mutebi anko mutebi nga chagenda eyo kujayo bintu ya Dubai nze naye gwali olideyo omuntu aganti muba promoter naye babano nga basikayo sente tebasaba na ganti tulina omuntu ono naye bali badde nga ba legends batukola ki batu recognize because ebyo ebivulu tebyali badde ngaayo singa sibaali ffe naye ebivulu bya Dubai bikola bitya ddooni birimu sente mu time eyaffe byakolanga because twalinga tulina abantu abakola ki ate kisinzira ne quality y'omuntu gw'otutte kati ffe eryaffe ffe twalanze boti yaffe mu weeks biri ebisoda kati muki sinzira ye demand yeri chenda abantu ba promoter bano batekinga chance eno kwebuzaako exactly maybe na sikuwa seme kwa njo wayi kwa chikola ngotya tukuchuchuse watukole tutya na abantu bafite bakala kwebuza wakabi eh abantu bana kwa talents nyingi nyo but the fact inti mungawo tumanyi fa abantu ba bulijjo appreciatinga muntu afudde kyekyo kyokoze ensi tegendo tuwogerako tegera appreciatinga omuntu afudde olwo omuntu najja natandika doni nno nali mumanyi naye bwemba omuntu give me my flowers kwaso bye yayimba basiba ogenze bwoba oli wano teri akusiima okitegeera kasuku ye bannaye gundi kati ali kuki omusajja waffe oli gwe baasiba Cox Tibedi tumuliko okuva lwe nayingidde bintu byonna bigenda kutambula mpozi yaza gwaki amugamba bagisata cyber harassment naye ng'ate munange n'abagamba nti yaharasinga be basinga okubeera nga be baharasinga bintu bya social media omuntu akuyisaamu eggaali kitte kubanga naawe you are doing exactly the same thing just abantu abamu baagala kubeera recognized nti balaga ndi w'amaanyi naye ng'ate abo ab'amaanyi bakakyere eriffe ayita next tweet oli n'atamugamba nti owaayi ye gwe gundi neffe ate ng'abantu batuvuma nga tuli baakabi n'ogamba because okimanyi bw'otula mu nnyumbayo oyimiridde oggumidde ebyo ebyontu guni anvumye tebikyakulya ye kampeyini gye mbaddeko ennaku zino ebintu by'okuwaawa baaba mu kkooti abantu babiviireko ddala amazina g'enkina togeeta baamu oba tokola ki oba otya emikira okukoonakoonako okitegeera naye ate ojja mu bantu ng'oyagala bakumanye bamala okwogerako nnusi baaba lwaki wajja okitegeera abo bennyini abasiba abantu bajja mu midiya nga baagala kabampaane kubamanya kubalaba bakole amannya midiya erina ebintu ebi bibiri erina ebirungi n'ebibi tebagenda kwogerako birungi byokka because you are not god you are not jesus you are not perfect tugenda kukuba we tuba twagadde ate ne tuba twagadde okukuwa na we can do that but at a cost you know nze bati mulimu abantu nga oba nfumye oba tanfumye nsula kololo so onvumye oba tonvumye gadda kololo eri ku lusozi waggulu abantu bakwogerera wano naye oli kololo ku lusozi waggulu eri ku summit view nsula kololo kati gw'oba onvumye ng'onvumira salama that's your level nakula n'ekizimbe busaabala kyositegeera kye twabadde eggulo ssebo gravity yakindaga nti ekyo kiraba kya mukwano gwo okitegeera kati omuntu akuvuma ate kati babayidde ne chorus okitegeera omuntu anvuma ndi secured for life ndi mu America baga nti olutalo luzze lutandikidde wa aba America buli wa bakukima bukimi tewaayi jangu gwe n'oyitamu gye babeera mu layini za visa nzisikola ki tokola layini ya visa
katera ngano nganzira kubaka kyere nzira awo mpanyisiganye nabo iye value omugago gamba oli mugaga bakuvumye mbwatero dako siba kuvumye musa solira therapy omugaye hey you need therapy this is not right yeah abantu tulinako kubasomesa by jail tulino kubasomesa by educating them what you are doing is wrong please you can do it in this way nebuli bwanayo kwogera ko no musiba no musiba onokomawa tojja kobala ko yuno chijja kobate ni bajje ko apu zaabwe bale me ku postinga bale be nga tunaboge twambuziza ntulachi na ku social media I needed that break so now I'm back talk about me bwe manja gala kasuku anjogereko I'll look for kasuku if I want uncle jenge to talk about me I'll do that yes you know ne basi ba bantu atenga benyini anyway chokanti mbale nakubaisa amwe gari kanje no baleka tebali deserving tebali deserving abantu sibangu chocho chitufu yeah bave ku app zino app za social media zibera za kunyumira bantu baziliko kuisa amu gari ku gari hey atefa baziliko nga tusasula tetubera mu bwo bato natandikira bwo kusasula wango liko social media tuzo omutwe wansi mumala budde bwo Estegi. Nego obudde buzibye. Buzibye po. Bine bisigadde deno nikati atuyiya buyiya. Buzibye. Anonya we banatuogererako. Eh. Omanyite bakowa. Batu yes. Batu vuma ko ntukoisa masimu naye kati naboge baliko. So it's always a pleasure having you around. I know. The interview has been brief, but it's been worth it. It is worth it. Yagadde omanyi mindset chintu chikuru nnyo. Challenge tusinze okuba nayo nalabye ne mukasambide yachogedde nakugambye wali. Nti bayogera ebintu bye. Siti abira ayogera na buli omu. Haina bayogera nabo. Kati gwawoza musima yera kati masimutegedde omwesi bako. Yeah, yes. Kati abantu banayiga ekyo mangu mu bulamu. Chigena tu yambe ebintu bingi kati wategera level yo era jo tambuliramu era bera napo the twin of van onazo network yeah know your network yes ekira cha points ebintu obulamu buli equals yes ngabwe abu planning ngabwe buli yes. Obutangula nothing else nothing more yes. Yeah nga on point bigambo bigambo bikuru Our people in Dubai, tujanga di? 21st, mwena batuwa gala, mutusangu ku Emirates, mulete vimuli, muambale deodorants, because that's very vital to us. Bale metu unyirida. Orusi ba unya, chito opo. Echo mwakyo gende. Orusi ba unya. Wajaji angungo unya bulonji. Ngula vika bulonji. Njaga lebi fanyi vya vibanku bie. Evi gendo kugata mu... profile yangi nga checho masavu masavu atenga gocha naye nga abalenza abalabikako bulungi mujja muri bangi ya omugaga afayagala kula ku bavubuka balabika bulungi ate sete weziri six pack one pack as long as you are tall I'm good with that kadi wano mukasobo yisi obulako obuzi kyusa kisati kino nitegereje kirebedde mu nyo ni wali muzibu naye kirebedde mu nyo oyira kyusa sati na kino kati ono wano kuhaga oliye bakabwe baswali nili musake embe ona tegera adi anasita ko wili za cheba kunyonyola agamye nti gogwa bugwi zeri musake embe Ebikabya yakora bobo byabagezi bokka. Oyinga watu chitegi. Na semu dondo bi. Ari ko size chi. Oko tu sawe mpera. Kakati oda akunka bena semu. Ojon kamera. Ate kati pole ba bazungu. Ba kole mikono ji. Mwe muloza semu dondo ya ino ku moving things around. No. The many ways of killing a cat. So kali osolo lokuzanyisa mikono ji. Hey, Joka. Nera. Church lala mukasa. Bye. Jacket in dreams. Mukasa, you a fool.